Ya muslim ittakillah. Müslüman mugut yani. Ya Allah. Tenza'u minni rizkan sallahu aleyye. Onzijako riziki. Katonda janga viride. Ojinsuze. Kyava omusajja yeewuunya n'agenda eri nabbi gye yali e Madiina n'amugamba nti ya Rasulallah adhi'ibu yatakallam, omusege gwogera abaliwo beewuunya, naye nabbi yagamba nti ana uminu bidhalika wa Abubakari wa Umar, ekyo nze nkikkiriza nti gwogedde n'Abubakari ani ne Umar. Kaakati ekindeeseza ekyo kiki? Nti riziki bw'eba yiyo, eba kiki? Eba yiyo. Etali yiyo si kiki? Siyiyo gireke. Kati eyo gyolese mu ssowaani gireke siyiyo. Ene kuli mukama alhamdulillah Allah ajikuwadde iyo gimalirize obeerenga ogikola ki era abantu kye batera ennyo okubuuza ennyo ku nsonga eyo yagenda n'abuuza sheikh mbadde mu nsonga z'obufumbo mbadde sinaba kuzimaliriza bakoze ki bazinye nkola ntya koma awo owuliridde okukola ki okwazina kubanga abantu mu nsonga z'obufumbo buli omu azibeera mu buki agala okumaliriza essaawa mulimu ayagala ki kaakati ebbanga ly'onaamala omwo adhaani baazinyeraga so woowuliridde alhamdulillah kite okikomyawo nisa okwo muharuthun lakum bakyala bammwe nimiro zammwe linda insha allah obudde obulala allah yamukuwawwo faatu harusakum anna sheitum mugende gye bali nge munaaba mwagadde uhillat lakum allah yabakkiriza ekiro naye emisana kikole ki beera nga okireka naami sheikh nga tutuuka ku nkomerero ya puroguraamu eno tusa omukisa guno okwebaza abo bonna bonna ababaddeko nga bagoberera okuva kwe twatandikidde ensonga ezikwatagana ku akiika tusuubira ebibuuzo ebisinga ebyetoloolera ku akiika byogeddwako era ntwala omukisa guno okwebaza ekitongole kya Hillwater olw'okwataganira wamu ne Thraya Islam Media ne kibaako enteekateeka gye kiteekawo okusobola kulabika nti tusobola okutambula okubatuukako. Nabwekyo tukubiriza abasiraamu mwenna okulabika nti mwettanira ekitongole ekyo, kitongole kya muganda waffe musiraamu era tutambula naye mu programs eza daawa. Mukyala musajja. Musajja. Allah mubarak. Enam, Sheikh Salim Bosa nga tutuuka ku nkomero ya puroguraamu eno olina kyoyinza okutusibirira mu mbeera eno. Abaganda baffe abatulaba ku Thraya Islam Media, nziramu kubajjukiza nti semina yaffe ya Ramadan program egy'okuŋŋaanya bamasheekhe ya wiiki eno ku Saturday, era nga bwenziramu okubasaba okwettanira puroguraamu eza Thraya mu kulaakulanya obusiraamu n'okubeera nga tuyamba ku baganda baffe ab'enjawulo. Teeka ettafaali ku busiraamu, obusiraamu bubwo, obusiraamu bubwo. Ekibuno omanya nti obusiraamu bubwo, alina obukolerera yenze, alina obukolerera yeggwe. Abamu babukoleredde mu kusomesa abasiraamu, abamu babukoleredde mu kuwaayo nsimbi zaabwe, abamu babukoleredde mu kuwa ebirowoozo ebirungi. Abantu abo bonna n'enniya zaabwe ennungi bajja kugabana empeera era bafuna kyenkanyi. Osobola okubeerayo nga toli musomi wa irimu naye ate nga irimu ogiteekamu ssente etuuke ku bantu. Olaba b'ofuna empeera naawe b'osomesezza, ojja kubeerayo nga toli musomi tewasoma ddiini naye ate nga olina by'osobola okukola ne bitaasa obusiraamu. Abantu ne basoma irimu n'etuuka ku bantu bonna nga gwe ofuuse ensonga. Bajja kuwa empeera nti wasomesa Canada, wasomesa abantu b'e London, ntiitya natuukayo ntya, saali musomi nti wateeka ssente ku daawa n'etambula. Ekyo nkibakubiriza tubeere nga tukifaako tuyambe obusiraamu. Era wano njagala okwebaliza baganda baffe mwenna naddala abali mu nsi ez'ebweru, mukoze kinene nnyo mu kuyamba ku busiraamu. Baganda baffe abali e Germany awo banaye tubatumira nnyo nnyo nnyo, ajijuma ne banno basiraamu baayo batwebalize nnyo
ne baganda baffe abali mu London, awo tuba tusaba Allah abatukuumire mwenna besijja kusobola kumenya mannya. Naye baganda baffe betuwuliziganye nnyo, omuli Haji Jafari Papa, omuli Haji Faruku, omuli muganda waffe Hamid Jamal, omuli Hajjati Fatuma, Sheikh waffe Musa Mukwaya n'abalala mwenna bakadde baffe, Sheikh waffe Mubiru, tubaagaliza obulamu obulungi, tubasaba Allah basasulemu ekisinga obulungi, n'abalala bangi abali awo, bamuzeeyi waffe Mayanja n'abalala baganda baffe abali e Dubai, tusaba Allah abasiime, n'abali mu nsi ez'enjawulo mu Amerika mwenna, tubasaba Allah abasiime, abawe obuwanguzi kuno ku nsi ne ku akhira. Nga mmaliriza ebigambo byange, mbasibirira kutya Allah. Ennaku eza Ramadhani zitambula, tuli mu kumi eryokubiri. Tuwongeremu amaanyi mu ibada. Leka kwegayaalirira. Leka kwesaasira. Wesaasira otya? Nga Allah akuwadde chance ekola emirimu gy'obusiraamu. Lwaki wesaasira n'weraba ng'omunafu? Nze sisobola kuzuukuka kiro. Nze sisobola kukola bwenti. Sisobola kusaala laka kumi n'emu. Lwaki wesaasira? Kola ebigenda okukubeeza ku akhira ng'oli mu ssanyu. Kola ebigenda okukufuukira okukuteera ekitangaala ettaala mu kaburi. Ate nga ffenna gye tulaga, abagagga, abaavu, ab'ebitiibwa, abatali baabitiibwa, ffenna tufundikira batutadde mu ssanda. Kyewuunyisa nnyo omuntu nga takitaddeeko magezi. Kyewuunyisa. Atafumiintiriza ku nsonga eno yeewuunyisa. Omuntu bw'ateebwa mu ssanda bw'ati nga bamuggya mu jjeneza bamutwale mu kaburi. Teri gwe bagamba nti leeta dokita, leeta alim, leeta maiti ya sheikhe, leeta omukulembeze, leeta meja. Baga weereza maiti, weereza omufu. Tebaga nti kaddimu doktoru fulani. Teri ajjaga nti leeta hafiz. La, ebya hafizu, ebya dokita, ebya meja, ebya sheikhe bikumi, ebya hajjati bikumi. Wali bagenda ga leeta maiti, muweereze maiti, bane muweereze maiti, musindike maiti. Teri agenda nti sindika dokita, sindika meja, sindika sheikh, sindika hajjati. La, byonna bikumi. Tukolerere ebigendo tubeeza mu kifo ekyo, tufune ekitangaala eky'omukabuli. Mirimu mirungi Allah gy'ayagala. Enseno tufundikira, gifundikire n'emirimu emirungi. Ate sabanga nnyo Allah akuwe husnul khatima. Komerere nnungi. Baganda bange, mulowooze nnyo kukyengera ku akawunti ezigenda okusigalawo mu bulamu bwammwe. Sadakatul jariya. Ibada z'olese, emirimu gy'olese egikulukuta, omuli ezzadde eddongofu, mulowooze nnyo ku akawunti etagenda kukutukawo kwe kuzaala abaana naye nga balongofu. Lulunkanira nnyo okulaba ng'abaana b'ozadde bafuuka abaana balongofu. Eyo akawunti nnene egenda okusigalawo mu bulamu bwo, omwana buli wayingira mu masigiri buli wavunama agantu rabbi ghafirli walwaldayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Eyo akawunti omulina, omwana agenda okusigalawo ng'asabira bazadde be, omulina omwana gw'olese ku nsi oba gw'ogenda okuleka mu nsi nga munnaddiini. Bino bye mugamba, ozadde abaana musanvu, olondemu omu omutwale mu ddiini, banaala basome bya yinginiya, basome bwa dokita. You are wasting your time. Abaana bonna mbasomesa eddiini. Aba'akum wa abna'ukum la taduruna ayyuhum akrabu nafa'a. Abaana b'ozadde tomanyi ani mu bo agenda kukugasa. Bonna basomesa eddiini, bonna basomesa eddiini, bafuuke abaana bannaddiini. Bagenda kusabira ng'oli mu kaburi, beegayirire Allah akusonyiwe, akusaasire. Ebbanga liba namala nga bayingira mu muzikiti nga yali nsonga yo. Buli mulimu gwonna gwe bagenda okukola mu busiraamu ogenda kusigala ng'ogabanako. Naye tadi okuteeka abaana mu masomero agasitandadi, wallahi ne twerabira nti eddiini kyekikulu, ekisinga okwewuunyisa, kye tutafumiintirizaako. Bonoba otudde n'ofumiintiriza, kifumiintirizeeko.
teri atuuka mu kaburi ne batamubuuza man rabbuka ma diinuka man nabiyuka. Ffenna be batubuuza. Ne bw'oba ofudde ng'oli profeesa, tebagenda kukubuuza bya profeesa oba bya kisawo. Tebagenda kukubuuza bwa yinginiya bwo, tebagenda kukubuuza bwe aba pilot olw'okuba gwe obadde ovuga ennyonyi nti pilot, bakubuuza ennyonyi obadde ogivuga oti. Ffenna bafundikira batubuuza ekintu eki. Kitegeeza obukulu bw'eddiini. Kitegeeza obukulu bw'okusoma obusiraamu. Ffenna bwe tuba tululunkanira tubeere nga tubusoma, tubeereko n'emirimu gye tukola egigasa abasiraamu. Wano njagaliza nnyo okwebaliza baganda baffe be tukola nabo mu kitongole kyaffe ekya Salifa Charitable Organization. Tusaba Allah subhana wa ta'ala abasiime, ekitongole ekyo mukirambuule, musobola okugenda ku mutimbagano gwakyo. Kirina webusayiti era kirina Facebook, kibiina ekyo kiri gyesitadi mateeka aga Uganda. Mukifune ku Facebook Salifa Charitable Organization oba mugende ku kisenge kyakyo. N'olw'ensonga eyo tukole emirimu emirala emirungi egya charity, tugyetabemu tubeere nga tugikola tusobole okutuuka mu maaso ga Allah subhana wa ta'ala, nga Allah atusiimye. Ekirala ky'ensembyayo ky'ekyokubakubiriza okusoma Qur'an lailan wa nahara, Qur'ani tugisome emisana n'ekiro. Musome nnyo Qur'ani mwezi guno gwa Ramadhani, mugitunulemu. Tuli mu nnaku ekkumi eryokubiri naye otuuseewa mu kugisoma. Wawe oyimiridde, mwe temulaba olwaleero obwetaavu bw'okumanya Qur'an nga tusaalira waka? Biki by'osaaza abantu bo? Tumanyi kusoma Qur'ani akaana katoka emyaka 9 ke kasobola okusoma Qur'ani, oyimiridde emabega. Kale omwana oyo ali kusaaliza nga naawe olina ky'omanyi. Naye ggwe n'oba nga tolinaamu ky'omanyi, kulu wallahu ahadu gye wasoma ng'otandika Ramadhani gy'okyaliko yessuula yo. Okoma ku tabbati yada tovaawo, mwetoloolera mulaaka zonna 11. Osoma kulu wallahu ahadu ku tabbati yada toseetuka. N'ozisoma leero, n'oziddamu enkya, n'oziddamu n'ekyo, gwe toswalako wabaaki? Tusome Qur'an. Niyo omuntu n'abanga n'ezo zennyini essuula ze njogedde nga tasobola na kuziraba, wabula yakuraaminga. Baamuleetera taata we yaleetanga omwalimu awaka n'azibakwasa, naye okumugamba nti bikula wali tabbati yada taliibwa. Budde bumeka bwe tuwa essimu eno obudde? Saawa mmeka ze tuwa essimu eno obudde? Tuyize ebintu bingi ku ssimu kuno, wazaalibwa tobimanyi. Qur'an naye waaligiwadde obudde, ojja gimanya nga bw'omanyiza essimu. Tuyize ebintu bingi ku kyuma kino, bingi bye tumanyi, naye Qur'an ogiwadde budde ki okugisoma? Tusome Qur'an. Ekyokubiri, tusaddaake nnyo mu mwezi guno gwa Ramadhan. Buli mulimu omuntu gwakolera mu mwezi guno gwa Ramadhan gwa bbeeyi, gwa kitiibwa, gukubisaamu empeera zaazo muazzamu, za kitiibwa, za bbeeyi. Ekirala, mubuuze nnyo abawalimu bammwe ebibuuzo ebibayigiriza eddiini yammwe ey'Obusiraamu. Mufuule abawalimu abo nga mikwano gyammwe ab'oku lusegere. Mufuule abawalimu ababayigiriza eddiini yammwe nga mikwano gyammwe egy'oku lusegere. Obuzibu bwe tulina, tubuuza ebibuuzo ate nga tebiri mu kuyiga. Buli n'abuuza ebibuuzo birala nnyo nga biri wala. Mufuule abawalimu okubeera nga mikwano gyammwe, ng'omukwano ogwo gwa kubayigiriza ddiini Busiraamu. Wangala n'abamanyi ule mikwano gyo, abantu abajja okuyimira kabuli, abajja okuyimira ku jenezayo nga bakusabira, babagamba nti ayi Allah sonyiwe ekitonde kyo. Naye ate abatatugasa, be tufudde ab'oku lusegere, be tuwadde ettayimu, be tunyumya nabo, tuli mu kuseka, naye ne tutamanya nti essaawa yonna ensi tugivaako. Saddaake nnyo, tufuule abawalimu baffe abatusomesa eddiini, bawalimu bangi naye abo abali ku manhaji entuufu, abataliimu kuzuula mu ddiini, abawa ebigambo bya Allah ekitiibwa, abataliimu bubuze. Lwaliro mulaba social media ejjuddeko abawalimu bayitirivu,
kubanga buli avaayo n'awanika emikono n'abasabira edduwa mumuyita muwalimu. Abawalimu bangi buli omu eyayiga okwogera n'akwata essimu ne bamulikoodinga n'ateeka ku social media mumufudde muwalimu, oluusi ne mumuggyako n'eddiini nga nfu. Mufune abawalimu abawa ebigambo bya Allah ekitiibwa, abateekula hadiisi ennafu n'enfu, abali ku manhaji entuufu, abalina akida entuufu. Mubabuuze ebikwatagana ku ddiini yammwe musobole okumanya eddiini. Naye abantu mbalaba basoma edduwa nga ezitategeerekeka, za kuyimba buyimbi. Oyo naye n'abeera sheekhe mukuukuutivu nnyo, mumanyifu nnyo, alina abagoberezi, naye abamugoberera abatwala wa? Abamugoberera abatwala wa? Ensonga eyo nno nkulu, mugifumiitirizeeko. Sibagobaako bantu, naye musengejje ebikwatagana n'eddiini bya kusengejja. Eddiini yaffe yetwetaagisa kutuuka mu maaso ga Allah na ddiini ntuufu. Nabbi yatugamba naga du'aatu ala abwaabi jahannam, omulembe ogw'enkomero gujja kujja nga mulimu abantu abayita badu'aatu naye ala abwaabi jahannam, nga bali ku miryango gya jahannama kwe bakowolera abantu. Man ajabuuhum kadhafuuhum fiiha, ajja okubaanukula alibaanukula n'abagoberera bagenda mukasukamu. Ekyo kikulaga obubi, akabenje akanene akoolekedde eri abantu okufuula buli muntu yenna gwe balaba okumufuula omuwalimu we ne bamuggyako eddiini. Ensonga eyo nkulu nnyo. N'ekiddirira ekisembayo, baganda baffe, tufeeyo nnyo ku famire zaffe, omuli abaana baffe, omuli abakyala baffe, omuli ab'enganda zaffe, tufeeyo nnyo okulabirira amaka, okufaayo eri abantu baffe sayidi zombi. Omwami faayo eri mukyalawo, omukyala faayo eri bbaawo, tusobole okuwangaalira mwenna nga mulimu kutya Allah. Buli omu akubirize munne okutya Allah, buli omu ayagalize munne okubeera bafumbo bezuukuseeko ekiro, zuukusa munne asaale, kubiriza munne asome ku Qur'an, nyiikira okulaba nga munne alina ky'ayize ku ddiini. Omuntu oyo Allah gwe yakuwa yamufuula ensonga egenda okuyambako okuyingira ejjana. Naye omusajja gw'olina nsonga ekuyambako okuyingira ejjana, omukyala gw'olina nsonga ekuyambako okuyingira ejjana, alina byalaba by'okola obukendevu naga nti ekyo obusiraamu tebukyagala, ekyo kite. Tubeere balungi eri abantu baffe. Kyava Nabbi sallallahu alaihi wasallam yavuga nti khairukum khairukum li ahlihi, asinga obulungi ye mulungi eri abantu be. Wa ana khairukum li ahli, ate nze mbasinga okuba omulungi eri abantu bange. N'olw'ensonga eyo bakubiriza omwezi guno ogwa Ramadhani tugufuule omwezi ogw'ebbeeyi, ate tugufuule nti Ramadhani yaffe eyinza okuba yeesembyeyo mu buwangaazi bwaffe. Tuyinza obutasobola kubeerawo omwaka gujja ng'era bwe twasiiba n'abantu ne tusaala nabo omwaka ogwayita, olwaleero abamu tebaliiwo. Kitegeeza buli ky'okola kyonna kiteekeko essira, kiteekeko amaanyi, kirongoose bulungi, osabe Allah abeere ng'akikkiriza. Omuzannyo n'okuseka n'okumala obudde mu dardasha, okubeera ku WhatsApp dardasha, dardasha be bantu okubeera nga baliwoko banyumya bunyumya bigambo bitalina makulu, bawaanyisiganya bigambo, bakuba lwali olutazimba. Bali mu chat ezitalina muki mugaso, gwe bayita dardasha. N'olw'ensonga eyo tubyewale ebigambo ebifaanaganako bwe bityo. So nziramu kubakubiriza nti programu eza Furaya muyite ku masimu ago, osobola n'okuba essimu uga nti mulina programu ki ey'obusiraamu, nibabeera nga bakubuulira. N'obaako ekikumi kyo n'ekikumi ekyoli bwe kyegatta bifuuka bibiri, ekyange bwe kyegatta ku bifuuse bisatu n'ekyomulala. N'olw'ensonga eyo tujjumbire okuteeka ettaffaali ku busiraamu bwaffe. Obusiraamu buno bw'oteekako ettaffaali bubwo, ky'okola kikyo, ky'okola mw'ogenda okuganyirwa ozito ya minzaani yo. Naye sabanga nnyo Allah subhanahu wataala akkirize by'okola, akkirize kaweefubeewo, akkirize edduwaazo, obeerenga
ozikozesa mu kiseera kisinga obulungi, kubanga embeera eno abantu gye balimu eya COVID-19 ate abamu tebagijjeemu bintu byakuyiga kutegeera Allah, abamu babifudde bya muzanyo. Nabadde jjo ninawe ndaba olinga agamba nti omuntu anaalemu okuwasa mu mbeera eno ey'okugenda kubuko n'akagaali ajja kuba afiiriddwa binene nnyo. Kati ekyo nakyo naawe n'obanga ekyo kyoyize mu COVID-19 ky'omuntu akozese kyansi eno agende n'akagaali kuba omuntu kantu kebavuga oyina alabanga nakyo kikulu nakyakiyize akirese. Ekyo mukutunula mukufumintiriza kyolabye ng'ekikulu okugenda kubuko n'akagaali bakuwa omukyala ku bantu bana, gwe kyolabye ng'ekikulu era kikusanyusa nnyo. Kati ebyokuyiga bingi bye tusobola okuyiga okumanya obunafu bwaffe nti tuli bantu abanafu nga Allah bwe yagamba nti wa khulika linsanu dhaifa, Allah yatonda omuntu nga munafu. Olwaleero ani alina amaanyi? Ng'abantu bwe balindirira baganda bange mufumintirize ku mbeera eno, ng'abantu bwe balindirira Pulezidenti Museveni nti agenda kwogera, buli omu n'abeera ng'ateze ttivvi atunula, abantu bwe batyo bwe bagenda okulindirira Allah lifasli lkada, okujja okusalawo nga ffenna tuli mu bbaliro bwe tuti. Buli omu amaaso agateze, Allah agamba ki? Kino nkwadde kyakulabirako kitono. Naye nga bwe tulindirira agamba ki bwe tugenda okulindirira Allah lifasli lkada, ajja asalewo ekisembayo. Abantu bonna bali mu bbaliro, rijalan wa nisaa, abasajja n'abakyala, uriyanan, nga ffenna tuli bukunya, naye nga teri alina budde butunuulira munne bwe yakula. Ffenna tulindiridde Allah. Allah agambye nti wamtaazu lyauma ayuha lmujirimu, mweyawulemu abakozi b'ebibi n'ebirungi. Allah alangirire liyafusula alkada, asalewo Allah ekisembayo nga ffenna gwe tubadde tulindirira. Kyovaolaba kyekyengera ekisinga obunene, kisabenga nnyo Allah, osabe Allah omulabeko. Bantu b'omujja n'ekyengera kyabwe kinene kye bagenda okufuna kulaba ku Allah, kyekisembayo obunene. Oluvannyuma ebyengera ebirala biddeko, lwakuba boogera kujjala mu mutuniramu ebyengera eki bakyala binaga nti Allahu akbar, bwe ndituuka eyo ŋŋenda kyenja okwekola. Abantu kye batunula ng'ekyengera, naye wallahi ekyengera ekisinga obunene ru'yatullah, kulaba ku Allah. Wujuhu yawmaidin nadira ila rabbiha nadira, ibyenyi bigenda kubeeranga byonna nadiratun ila rabbiha nadira, bitunuulidde Allah yekka, birirunkana kulaba Allah. Ate bagenda Allah mulaba nga teri asiikirizza munne, nga bw'olaba omwezi oguwezeza ennaku 14, 15 nga gulabika buli omu agulaba. Allah bwatyo bwagenda okulabika, akola ebyamagero bino eyatutonda, alina obuyinza obwenkomeredde, ani aliba tayagala kumulabako? Naye abakaafu tebagenda kulaba ku Allah. Kyova olaba musiraamu, okubeera n'obusiraamu n'obukuuma n'obunyweza kya bbeeyi kitwale nga kikulu, kitwale nga kikulu. Niba bali tebagenda kulaba ku Allah, gw'ogenda okulaba ku Allah wekka, gwani wakugamba obugenoga nti ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammada rasul, n'okolera ddala ekyo muukinan biha, nga ddala okikakasa nti ddala kyekyo nti la ma'budun bihaqqin illallah, oteerebbwamu abo abagenda okulaba ku Allah. Naye bali tebagenda kufuna chance. Saba Allah teeke bantu b'omujjana, mukolerere jjana, tukolerere jjana, gisabenga Allah agikuyingize, kuba buli lw'ogisaba Allah emirundi esatu n'ogiddiŋŋana, naye saba Allah ogiyingire. Tusabe Allah kati bwe tukola ebirimu gy'abantu b'omujjana, okusaala salatu dduha, okusaala k'ekiro, okusaala witiri, okuyamba abeetaavu, okuliisa bannammwe, okusoma Qur'ani, okuyunga Oluganda, okwenenya eri Allah, okwewala shiriki, okwewala obwenzi, okwewala riba, buli kyonna ky'olaba ekyono n'obusiraamu kyewale. Ate kisoboka, tuli mwezi gumu bwe guti gututeeka mu ssomero nti osobola obutakola haramu, n'otalowooza na ku bwenzi, n'otalowooza na ku zambi, n'oba ng'oli ku Allah. Bw'otyo osobola okuwangala obuwangaazi bwo ng'oli ku Allah, n'oyingira ejjana nga Allah agikuyingizza, n'ofuna ebyengero obulamu obutagenda kuggwaawo bw'olubeerera, obutaliimu kubonaabona, obutaliimu bwavu, obutaliimu ndwadde, obutaliimu genda mmanju, obwo bwonna obulamu
obutaliimu kulogootana na kuloota obwonna obulamu Allah yabuteeka mu jjana. Naye oli mu bantu b'omu jjana, ekkubo ly'okutte likutuusa mu jjana, ekkubo ly'okutte likutuusa mu bantu abagenda okuyingira ejjana, aw anta min ashabi aljahim, oba ekkubo ly'okutte lyabo abali ku kkono. Saba Allah atuwa okutegeera n'okufumiitiriza ku bigambo bino n'okubiteeka mu nkola n'okwetaba mu pulogulaamu ez'obusiraamu zonna eziyamba okukulaakulanya obusiraamu. Nze muganda wammwe Salimu Bosa, nsigala mbaagaliza Ramadaani ennungi n'okukola ibaada Allah zakkiriza, n'okwettanira okubeera nga tukola emirimu egigenda tuyingiza ejjana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, barakallahu fik. Tweyanziza nnyo olw'omusomo gw'otuwadde okuviira ddala gye twatandikidde nga twogera ku akiika okutuusiza ddala ebigambo bino by'otusibiridde by'ofundikidde nabyo pulogulaamu yaffe ey'olwaleero. Yenza Abdurrahman Mawejje okuva mu Thuraya Islam Media nyongera okubategeeza nti olunaku olw'omukaaga ne Sande tugenda kuba ne Thuraya Ramadan Seminar egenda kubeera online. Nyongera okubakubiriza mwenna ab'ebitiibwa abaasobodde okulabika nti weetaba mu ddaluso eyo ejja kuba wano ku Thuraya Islam Media, era oyo yenna abaasobodde okubaako kya contributinga ku semina eyo mu mbeera y'okuteekateeka transport n'okubeera nti tukola enteekateeka eyo okutambula obulungi ebyuma ebiyinza okukozesebwa mu kutuusaako omulimu ogwo, oyinza okuyita ku nnamba ezo biiznillahi tabaraka wataala. Tubeeyanziza nnyo era tubasiima olwa byonna bye mukola ku lwa Thuraya Islam Media. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum ssalaam warahmatullahi wabarakatuh.